kulika. Kale kuchiri chiti ya kuchari nyongira bongezi kweba zagwe na tuwe kumide kweba linyo yiba lili dala. Abantu bange mwina abandaba abalunje wano ku BBS FI na ku program chiri chiti ya njagala okusoka kwa abyo no kubajukiza anti tanzitiki ye nyambaza. Omuchala yenna yagala kagoya akalunji yagala kavazi nga dala checho tanzitiki ye gendo kwa ambaza. Uchitegera you can design it in any way you want. Osolo kambala mungeri yonena joira joya gala. Osolo zifula lege pants if you want. Osolo kusaka kagatunga dala show. Wakeko, no banga mu butuufu olabika bulungi nnyo. Oli waddembe okuba ekikalu oba obutakikuba kikalu. Oli waddembe okajjayo just ne kayika buyisibwe kati ku mubiri. Oli waddembe okambala mu ngeri yonna gy'oba okamba. Demo it's a two-piece. Oli waddembe okafuna. Naye ng'ate engoye endala nnyingi nnyo ze tulina. Abaagala wigs ennungi, abaagala earrings ennungi, abaagala amasawa amalungi, anything for as long as women. Nga chawa chala, ladies, girls, osolo gena kutanzitiki, wandike namba isimu yeno. Funa uji wandika. Namba guandaba, wandike namba ya tanzitiki, okole oda, yengo ye enonji. Naba mimugulile kubachala, yengo ye zomulembe. Ofunye uji wandika? Ofunye uji wandika, eh? Okay. It is 0772-075-827. Njidam, 0772-075-827. Seven. Ojifunye. Owachibu zemu. Oinaji otawa andi se kale. Gumbugo ka. Jidamu mlundu gumbugo ka. 0772-075-827. Tanzitik. Chala temgana abami okujo kushopping haku Tanzitik. Wemba siri yo mwana abayo. Na abakula koblu unji nyo. Kuba manyo gamba. Naba tazbo. No utanga yo. Yera mshishishishi. Na eno mwe. Anyways, ukiriza nkujeyo atera nkuwe ebyala ebigenda maso yetaga okubanga omanyi. Well, tuinawo mwami worldwide ye mwami eyakakola eyakamenya record yenu eyokuba nti ye asimba omuceere mu mutwe gwe era negumera akikola atya muyindi oyo golaba bannaffe kyo ebyo byolaba ku mutwe ebya green bwewo obusubi obubanga obuyitamu b'ebimera ebimera wansi ng'omuceere bagusimbye wansi wabula bino ebiyitamu abamanyi omuceere bwe bagulima omwami yoyo kakati yabwe agenda maaso n'okunnyonnyola ekisookera ddala lwaki ye ayagala okubanga ekyakikola ye yali ayagala abenga ye muntu. Omanyira na abantu abageme enkuba nti yakirizisa enkuba okutonya yasalawo enkuba oba etonya oba totonya ebintu bwebitu ati ye ng'ayagala ababenga gwe bayita rice man rice god abayindi balina enzikiriza ezikiriza mu nga ente abakatonda waabwe mu bintu ng'omusulo ogw'ente balina engeri gye babikiririzaamu ebintu bwebito culture yo bagiina so ye yali ayagala abeera ekyo naye ng'abantu balina okugenda mpola mpola nga bakikkiriza era paka olunaku olwaleero abantu bakkiriza nti ye rice man so abaagala omuceere gubale mu bitundu ebyabwe bayagala nnyo bajja ne bafukamira waali oba ne basaba aba bakkiririza mu ekyo wabula ate nga kigambibwa nti bangi abamu era abatakola ki abatamukkiririzaamu naye nga byebyo bigenda maaso kati ye addira enviri ez'abayindi nga bw'omanyi era bwe zaakula nti addira enviri era zikula kitegeeza nti enviri gye zikoma okkula n'omuceere guno ogukula kati kyakola addira ettaka eryetaagisa n'aliteekamu wansi mu ki mu nviiri omwo. Kakati naatekamu pieces ez'omuceere n'asibako ku mutwe. Wabula agamba nti ye abeera unawira ng'omutwe gwe guli dehydrated n'amanya kakati awo zeta enviri zeetaagisa okuyiwamu amazzi. Kwega n'atonyesa enkuba mu mutwe gwe. Nti agenda nawira ng'omutwe mukalu n'amanya nti kakati neetaaga okuteekamuko kutuzzi. Era bw'atyo n'agenda mu maaso okuyiwamu ki? Amazzi mu mutwe kati awo nga bw'olaba yali ademonstratinga n'ayiwira muka abantu era akaseera katuuka n'akungula ye kennyini n'agenda ng'aggyamu omuceere ogwo mpola mpola n'addamu obuteera n'akola ki n'agusimba. So kakati wano neebuuliza nti bw'osanga bannayuganda oba abaami baffe abalungi abatayagala kunaaba baba tibabayambye buyambi ng'omuntu okunaaba kwe ggamba si kintu kyo nga mu bulungi si kintu kyo. Ng'okunaaba kwakwegaana nga toyagala kunaaba wamma gwe baate bakuyambye buyambi because obanga bano abasiba dreads batayonja sigamba buli asiba dreads nti mukyafu nedda obanga bano abasiba dreads batayonja grossi yenna bw'akula n'agenderamu ettaka ne ligenderamu situka n'agenderamu byonna ne kuba kakati n'ekirala waliwo omuceere ogusobola okwonooneka ne guvundira mu ki
mu mutwe ngera bwe guvundira muttaka kale kyo kinyonyolo otyango obuvunyu bwe nyogotola mutwe wanowe watiwe wati chokano ngoli mulamu kale no byebyo ebigenda maso mu nsika kati waba mutabani wanaga mami nti nze nafuka rice man oba rice god katondo wa omuceere okolotya maybe nga calling ye neri abachiwakanya eri abachikiririzamu naddala babasimba omuceere baje ne bafamila wali ne basaba katonda abayambe nayo omuceere gwa bakole ki agumeze nga we gumera ku mutwe gwono kale no byebyo ebigenda maso mu nsensa uwe tutuse awe tuli kale tujagera maso program chiri chitia enyimba zo empya nchazili na bunako rebaza mbamba wo buyimbo obwo obuliko oyimbo obwo bwakabi obuyimbo obwo bwetabu gwoga mantali nzo muyimbi wange afulumiza kale neka chaliko akaumbanka kuwa erori wa dembe no kasaba mumbera yemu atere na kwenda atuba tukuwa ebirala byota go kubanga omanya nina wakanyumira kaba boda boda ngenda kubanga nkakuwa tuba nebibozi bya boda boda tebigwayo baba agalo okwogera ku kino na kino na kino na kino na kiri ngenda kubanga mbikuwa maso kawe era bwoba oli wa boda boda kana akanyomero kako ereno programu yiyo kwata video yo gwe tubulire bwoba oyagala saba kayimba kasabe bwoba oyagala ku kutuwayo nsonga ekuluma ngo wa boda boda jituwe oyina omulanga gw'okuba oli wa dembe owereze ku namba ya fe ya WhatsApp tujja kubanga butelevunyo tujiraga nena kino kikulu eri awumwe nawe namwe n'abavuzi abebiduka speed kulugudo bana itujikendeze BBS telefine fetwe tulio kubantu kujukiza gowe natambulira kulugudo ngo mutambuze nawe atambulira kulugudo ngo muvuzi owe kiduka tetufudde obovuga kigali obovuga ki obovuga motu kefana netya mwegendereze ka speed kemukoze sakaba kanene nnyo nechilala nti ebipande ebiri kulugudo tetuchabisoma bane kya buvunanyizibwa kwa fena tetwayigira we wamu eyabayigira mu driving school ero balabanga ba driving school you know neba ebane yayigira mu lujjalwa jjajjawo eyayigira ku ikikirira wali eri ku tanka naye nabanga we yayigira neba ye yayigira mu kisawe nga kinene bwe kiti yebwa abachuse mmoto kwa yetaganga kwe gamba space nene ddala neba ye yayigira mwala oyoto musonga moyo golaba Kale kwe gamba ngenda kuba sabato ngira okwegendereza nga BBS refina tukutusaka kanyumirako aka road safety obirenga wegendereza kulugudo kiriza nkangemuka tunonyo bwenti ate mbenga nkomawo tovako